Obutafaanana nga bwe butera okubeera ku beekalakaasa olw'ettaka erira batandise na kusamba mupiira ku ttaka ly'ekisaawe erigambibwa okuba nti liyinza okutwalibwa. Bano bagamba nti wano wayambye kinene ku kuvumbula ebitone by'abatuuze nga n'olwekyo okusooka okusambirawo omupiira kiggusa bulungi ensonga yaabwe. Kyokka oluvannyuma bano batandise okwekalakaasa nga bakutte n'amatabi g'emiti nga balaga obutali bumativu. Kigambibwa nti waliwo ekibiina ky'obwannakyewa ekyaweereddwa ettaka lino eyalikuuma ku lw'ekitundu. Omubaka wa gavumenti mu kitundu kino, Emmanuel Mwaka Lutugi Moi, n'omubaka akiikirira ekitundu ky'ekimu Parliament Jonathan Odul, be baagumizza abantu bano nga babategeeza nga bwe bagenda okubalwanirira. We are going to defend you. And don't take the law in your hands. Because they've taken us to court, we shall go to court. Solomon Okwilu nga musambi wa mpira ategezeza nga ettaka lino erinaanya amasomero nga kuliko n'ekisaawe bwe kiyambye nnyo mu kutumbula ebitone by'abavubuka. Having hopes of maybe professionalizing in future, because you never know education these days, you do not get jobs. Maybe some of us will be able to turn professional through this pitch. Ate okuvaako e Mityana, abatuuze ku kyalo nana mu ggombolola ya Kikandwa nabo baavudde mu mbeera lwa ttaka. Bano baalumbye eyagula ettaka kuba maze ekiseera n'ekigenderwa eky'okufaafaagana naye. Kigambibwa nti yagula ettaka lino Mike Kirimungo yasibako sseŋŋenge nga n'eggulu bagenze okulaba okusiba sseŋŋenge kweyongera ekyabaviiriddeko okutabuka. Ku kibanja amazeeko kumpi emyaka 10 naye kati asibye sseŋŋenge ayagala tuveeko kyokka nga ku mmere kwetubadde ku bibanja kwetubadde tujja emmere gye tulya naye ffe tetumanyi ani yamuguza ffe twalabiraawo nga tugamba nti muve mu ttaka. Kofe ye mulimu ebintu byaffe mwanyi zaffe ebitooke byaffe nti sibawo wadde 10 muveemu mugende. Ismail Kasumba nga ye ssentebe w'ekyalo kino abatuuze bamutabukidde nga bamulanga okubabuulira mu kiseera bwe bandisinze okumwetaagira. Kyokka ono ategeezezza nga bw'azze atambuliramu n'abatuuze naddala ku nsonga z'ettaka lino. Nange kinneemu kizibu okuba nti ensonga zino ziri mu kkooti kati we bituusi naye ate okulaba nti zikyali mu kkooti kkooti tennasalawo ate bagenze maaso n'okusiba sseŋŋenge naye kyembadde simanyiiko. Ssentebe wa disitulikiti ya Mityana Joseph Luzige yatuuse mu kifo kino kyokka n'alabula abatuuze okwewala okutwalira amateeka mu ngalo kubanga ensonga zino ziri mu kkooti. Kyo abatuuze tukuume kiki? Tetujjayo majambi ya kutemagana. Kyokka yalagidde abapakasi ba Kirimungo obutagezaako okusimba bikondo ku ttaka lino. Omuntu yenna bwekinajjamu okusiŋŋaana asimba ebikondo muno tujja kumukwata. Wabula bino byonna tebyalobedde batuuze kusimbulayo ebikondo ebyabadde bisimbiddwa. Kizatu bawe sente zaabwe mu mpola bave mu ttaka naye sikututeka ku pressa.